Eno video jikolede teacher Lumbuye. Teacher Lumbuye wavawa. Lumbuye wavawa. Oroze nseno genda kujikungula. Sawa zinoze njini wenjo gerera. Wafunye kucholia. Onywede kutuzi. Obulamu kugambachi. Olibulunji. Webale kujia mugwanga lya Uganda. Yengo tununu de. Yengo olinabi. Mukama akudizeo tata. Chiraga. Uganda sindika abakozi munsi zaba walabu. Buli mwezi. E sindika abakozi. Chito nenyo enkumi bili. Mubidaba. Omwaka. Gwe mutwalo gumu enkumi nya. Wenzilidayo kubigambo byo biri nti Museveni yajja kumalawo Uganda na kujisanyawo esigalemu banyarwanda. Wenjogera ku banyarwanda muri nzoroza abanyarwanda bonda nedda. Abanyarwanda mulimu abawutu n'abatusi. Abatusi sawa ya leero be bali okutulugunya Uganda. Be bali na kampuni ezitika bana Uganda. Chovolaba. Bana Uganda bagenda mu nsi zaba walabu nafuna obuzibu TV neta yogera ezo ziri mu baki batusi mission ya kusanyawo Uganda era abanyarwanda abatusi mwe muri bagashumba bakola ne kibina kyabwe nti bavandimwe kigambo bavandimwe kitegeza abo Uganda abavandimwe tebagatta abanyarwanda bonna era abatusi bagala kusanyawo Uganda. Wabula abawutu boba agali nchuka chuka. Do you copy? Museveni alagide minister w'ebyettaka Judith Nabakooba asazemu mu bwangu ekyapa ky'abantu abakolera mu wino. Mukatale ko wino. Kitegezo wino na yeri mu lusubo. Era Museveni agamba akatale si ekintu muna Uganda mwolinzo okubesingira mumbo jemu ekyokulya. Kola mubu kozo ofunemu ogende. Kati Museveni abagobyemu alaba mukoze nnyo mufunye. Kati wano wengambira. Nti Katonda tuwa musabe sala ya ziulira. Era ya tununula na tuwa Lumbuye. Kubabu lichimwe chapeni nga mugwanga lya Uganda. Lumbuye yali akyogeddeko ata akyogerako. This is Project 8 plan for the year 2030, the proposed plan of Bash Hypermarket Uganda, the first ever drive-through market in Africa. Akatale akagambiwa. Akatale kano. Kekali okusende so wino. Era tuweta agenkula akulana. Newo tunulira akatale kano. Chiraga kagenda kuba kayita mu motoka. Kekagendo banga kekasose mu East Africa. Okuyita mwe moto kango ingira ne moto kayo no shoppinga no genda akatale kano na yewe wetegereza kagenda kuba kayamba mugagga alina mu kusente tekaina we kayambira muntu wa wansi kuba mu katale kano tola ba plan ya boda nti munaita mu ababoda tola ba muntu wa bigere batunulide wa moto kirungi ere nkula kulana tujetana katale kalungi kebagalo zimba mwowino. Neka genda kola mbili ya satu. Muna Uganda ba mugobye lero. Wewa agalo obugazi bw'ettaka ngo wino wetu deko kwa hii Kenya. Luwachi tebaka zimbye ku golf course. Golf course eyambachi muna Uganda. Sete mekaze ingiza mugwanga lya Uganda. Kubate wali nya muna. Luwachi tebaka sazeke chitundu nebaka zimbe. Bano nebava mwowino nebaderi. Owino na yone bajitereza. Bia vye tuogera kwa wanda Uganda. Simu kuyisa mba kulembeze maso. Just tulina vye tulaba. Angate bigenda bulungi. Mugwanga lya Uganda. Chetuva tuwa kowola. Netuva kunga. Mukunge bannamwe. Ne bannamwe bakunge bannabwe.
tujjeko nakyemalira. Era wano we nebaliza bakitange mu mulimu guno mwenna mwebala omulimu gw'omukolo okunga bannayuganda omuliko gy'omugezi kiti kyalumbuye. Wambuza obanga nkwagala amazima nkwagala era gwe nambeemu. Ebala bataliwo nakola ntyanze bala bataliwo mwana wa Ireni etaliwo mulongo muwavu taliwo mwana wa Mutesa taliwo ne batubuza buza taliwo jajange yafata sibyo kuwivu Uganda olemwa